atusinzira ku Ugandan lifestyle mujewele ko je mukwasaganya nze bwa Somalia mugambachi onakunalo zili nakuzomezi abiri mu musanvu ogwo musanvu that is July onakulo njaga to celebrating your birthday yomwana omuwala amanyikidwa nga Lydia Jasmine omwana omuwala ono Lydia Jasmine ntujja mukatako ne fresh kid wansawo pola pola gundi fresh kid ya badendo za yako ya Joe weekend metuwa bade nkati katumwe happy blessed birthday fresh kid Uganda ne Jasmine tukenda bakatamu atugezeko kumanya bitu ne bakata kana kubachala kumuchala no Lydia Jasmine one of the most beautiful artists in Uganda omu kubachala basingu kubanga bakirizibwa mu mchalo no Lydia Jasmine miaka 2 mu mwenda okusinzira ku byagamba currently Wikipedia eraganya ne miaka 2 mu mwenda eranga yazalibwa luku mulenda chenda mu gumu that is 2 musanvu July 1991 bobale miaka ejili yao jibere miaka 2 mu mwenda mwana omwala mu Uganda amanyaga matofu ya Lydia naba wanuka enzalwa eye Masaka jazaliwa mwana mwana ono yasomera kusomera Masaka yo yatandikira nga asomera kusomera kwa junga Victoria Nile Elementary School yatandikira kwanga kwasteganya ebyo kusoma era bwe yavao nagenda ku St Mary's na Maliga nayo kubanga asoma bwavao nayo nagatako esomera limanyikidwa nga Siteland eridi ematunga amwakiso naitamo kubanga chintu atikwasaganya mpola mpola mwana muivu bwe yavao ni yeyunga ku Multitech Business School jiasomera ebintu bya business administration nasoro kubanga bwacho maybe achitamu na achikwasaganya ono kuimba takudde mbugu yatandika okuimba nga achali muto era nga yimbiranga mu school choir ya Passover Harvest yes in fact yasokera ku Passover Harvest watoto nawa nga jakwasaganyiza omuziki n'okuyimba olava mu oluvanyuma na joininga band emanyikidwa nga Gatinam ah iyo mu band java na yeyunga kuba Ready and Weasel naba ngakulanga backup artist wawe era nyimbo okuli ntunga ntunga ne breathe away iyakulanga vocalist wansawo okubanga juliza amalaboza kaimba mkanyi ntunga ntunga iyatekanga mbeti zezo sako na kaimba ka your bed take my breath away akaimba kwa mkatege na Ready and Weasel kibaya imba a Jasmine yali ateka kole over za amalaboza ago wansi mpola mpola ono iya watu yagenda promoting eshtoneche slowly slowly naso okubanga achigatako etofali day by day bwati oluvanyumi asoko kulabikira ku stage ya soko kulabikira ko yalabikira ku stage ya Bebe Cool ngakulanga backup artist still at the same time nalabikira ne ku stage ya Shiba Karungi still ngakulanga backup artist ye mwana omuwalo then wavao talent ene bagende kula naliko kufuna abamuyamba ko mu chintu kino omuli mwana mlenzi yali Washington ya muzimba kumutusa kuchaliko currently Washington na muzimba feno kumanya Jasmine obulunji okumutegera obulunji atwamutegera nyo kayimba kebaita same way ya kolaboji ya kola ne mwana mlenzi Joe Steady akaimba kali kamanya nyo and it became a mega jam a mega hit ne kamutunda kugulira mazima te yadda mapigo kuva kayimba ako then bwaita amulaje nako benyimba ngazi kubanja ne luita mu enyimba ngazi drum ne luita munako olimba nga masuka nilifoka ulo mtawana, aina kwa wakati ya msawe na kuzino. Ama katia wa imbi demo njimba, ezadala, aina hiti ya imba nedadi ya ndro mjitegira, me and you, nifoka ya mtawana nyo. Na yungi lukumanga confirming ila dalanti, mwana mwarono, wa amanyi, nyo na yungi lukumanga ati, ajia kuyimba. She's one of those artists, tibetu oge lako mwinda strenu, haba imba, ngato inza kumuzorea. Ajia kuminiono, ya imba angane Washington, ya imbi yangwa Washington, eranga ya promoting nga ya producer we kuchimunga achiteka teka na yonu vanyuma they fold apart echi nechigana Jasmine kukuvayo na hata niku kubanga adukanya yiko mziki na yege na agenda kewa ande oni yalo wa BTC ni bali magana bali magana due to some reasons na avayo katali management ya Ronnie Mulindwa Ronnie Mulindwa ya kuchidukanya echi nchino naba nga mkwasa ganya ila tamu kutebu biso fa aiba yomuku wachara abatali ba amanyi nyo abatali ba wansi nyo abeerawo ebimu kubisinze okutunda Jasmine mu industry bye bino wamanga kubera ti mkwano gwa Kenzo era ngono abantu yabula ya katono nyo singa te yali wa mukisa nyo oba singa te yali wa amanyi nyo yabula katono nyo aite wali lwachi olwokuba nti ebibuzo no kwa kuli no bibuzo bingi byajja nga byona bimwesibye mbulago olokuwa kwana kwa Kenzo ne Rema na Makula era ngono abadde nnyo mu mawulire ga Rema na Makula ne Dilisa Musuza okutuko kwa kwana makati yao ngembozi tajivamu enchane gulo era kitutebanga dene nnyo ekitu kino genda ngachiva ku mwaja abantu ti Jasmine yagala Kenzo azenga achiega na pola pola ne bitu azenga bihandolinga mu mbera ye pola pola to make sure ati ebintu ebikola ki bivaawo wote gena so kabla kate ensemu chenga ola wensibu ya chawa pia pounds
era kabula kate kuba pia pound ye ekintu chamutamukako abone bamugoba Jasmine nasimatuka akalaini yako so nabirako omukisa nasigalanga moving on mchala musirise tabakula ntalo waimabega kao ira still yamanyibwa nyo kubanga akona ivinga ne grenade nali bamogera ke bigamo tibadi banga bagalana oyo grenade weyamuta na joininga fikifa maika ere bigamo ne bitingana nga binji nyo sorry fikifa maika yamuvira ko kutaboka atwanyoro kubanga MC Bravo na amogera ko bigambo byenjawulo ngabo yali ajemo luto la fikifa maika never ne yokubira omulanga era boyo kubira omulanga ensi ne tabuka nyo ne ngiro kubanga yongero okutegera Jasmine yani obo kitegera so Jasmine yoyo alina mikwano je babaita bani LJ addicts LJ addicts mujika no mara gwenda baletera ngamufanana ngabo chulira ngwezo ga baruganda kitegera ebanji barokiza ati baruganda nena hilo chizo ngomara LJ addicts just ba mkwano abafuka abo ruganda ye mwana mwana Jasmine ataina mwana a biological son or daughter na ye ali mu bintu bya charity ebyo kuyamba yamba abantu obwokitegeera alina abaana abalabirira ekusoga alina n'akaana kadota ke ennaku ezo kabadalabirira okusobola kubita munyumira agamba ayagala nnyo abaana era afaayo okubanga alabirira obulamu bw'abaana ababato bw'obufuna obutalina bwasirizi awemiriramu n'asobola okubanga akubeererawo ye mwana omuwalo Jasmine Karate Sofa so byebyo ndoza munyonyode tewajyoyinza bagamba kirala she's a very beautiful artist ensi gwe yagala ennyo ennyo yomu kuwachara basi wakua na mafiga amarunji akasukarunji tabli chinza sigada alikuoligino ye ayoyo yoyo mpozi ne tuja wakaza ne Fresh Kid Uganda na ye mumte geroma na mlezi ya jena kubwa akajikano last year na ajie tika yona umana weba jeruwero na jena afuka rapo wakavi era yomu kuwa imbe umanyiki dwenyo musimu Uganda yonamono Fresh Kid Uganda noze mimbi omuto asingo kubane sent currently oba asingo kubane endorsement sezo mtawana omwana yaitibwa manager Francis ne governor byata kukakati ali mu mikono gy'abantu balaba eba MC events so mwana mulenzi wa Fresh Kid naye birthday ya badia weekend yeno twagenda tumatuse ko mutebe tuzenga tumukola ko stories nyingi nyo muzima na since birthday yaiseko akarumdeka wa briefly mumanyi Fresh Kid kasa tumogerako ekyo mama mujifuna bulungi nyo